Chechimu kubifomu lya mmere, biacha sinzo kutia. Uruembe ile itawomi ya nakabululu. Ebedayo, omuli obuteetaaya. Okukoza sebu wanganga kalogoye. Erange mbele eno, esinga utulugunya bachala. Nadaba chitu kakubikoza sebu mbulamu obwabulijjo. Kubanga kizibu nyo, omusibu kwetu usako bulichaya gala. Nye chuko chino chitono nyo dala, nina wetu zanda. Abamu kubasibe, awali mkomera lya bachala eruzira. Baka ligibuanga bali n'embuto. Bwe batyo ne bazaalira mu kkomera ekintu ekiteeka obulamu bw'abaana baabwe mu matigga olw'obutasobola kwetuusaako buli kye babeera beetaaga mu bulamu obwa bulijjo. Saba n'obuwombeefu bungi tufune sikipe wano tusobole okuzaalira. Kino kye kiwaliriza ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Lions Club of Kampala nga kiyita mu ttabi lyakyo ery'eruzira okudduukirira abaana b'abasibe mu kkomera ly'abakyala eruzira n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Bibayambeko mu kutambuza obulamu. Abaaluzira Lions Club balabye nti abaana abaabasibe baagala obugoye bw'abaana. Baabagulidde obugoye ne babawa sabbuuni, ne babawa sukaali, ne babawa ebizigo eby'abaana. Olw'okwewala abasibe abakyala okukungaana mu bungi olw'ekirwadde kisenyiga Corona, ebintu bino bikwasiddwa leya Apoyo. Kulwakulira kkomera ly'abakyala ery'eruzira era ategeezezza nti mu kiseera kino abaana b'abasibe be balinawo bawerera ddala asatu bwatyo ne yeebaza ebintu ebibaweereddwa. We are very very grateful for everything that you've given to us and we say that may God bless you. I know the ladies are going to be happy for the sugar, for the soap and the baby's clothes. That is always a challenge to us. We thank you so much. Lions Club of Kampala Victoria Ruzira ye club eyana mu musanvu mu gwanga era etongozeddwa mu butongole kwassa n'okulayiza abakulembeze abagenda okukulembera mu kaweefube ow'okuyamba ku bantu abatalina mwasirizi mu bitundu by'e Ruzira. You are officially a member of the Lions Club. Timutwegatteko ku kibiina kino kya Lions Club. Tusobola okubanga tubeera ku bantu bangi. Bwe tuba bangi tusobola okwekolamu omulimu ne tuvaamu ekintu ekitegeerekekako. Joan Navawes ne Ronald Chitanda, BBS Telefina, Gambuuze. Gambuuze akawunga.